Enkya ya leero Bannayuganda abawangalira mu bizinga bya Ssaabasajja eby'e Ssese bakedde kufuna kamwenyumwenyu Wambwa k'aba nako mu lumbe lwa Wante oluvannyuma lw'okufuna obuyambi okuva mu gavumenti era nga wano bafunye obutimba bw'ensiri okusobola okulwanyisa omusujja gw'ensiri. Wabula ku lwa nnamungi w'omuntu abamu ku batuuze baluddewo okufuna obutimba bw'ensiri. Nze funa akatimba nga bannange abalala naye wabula abantu abamu tuli babuulu tebatusanze mu maka gaffe kyekitusibye wano naye nga tujja kugumaguma omutwalo si mwangu kwegwa mugula kati katimba nange kangume. Brian Pascal Ssekitto, BBS TV, agatambula.